Waliwo omulambo gw'omukazi ogubadde gutandise n'okuvunda nga guzuuliddwa mu kinnya kya kabuyonjo enkadde nga kiseeberezebwa okuba nti bba yamutta n'amusuulamu. Bino bibadde ku kyalo Luwunga ekisangibwa mu luka gw'e Buliika, ggombolola Nama mu disitulikiti y'e Mukono nga kiseeberezebwa nti bawa omugenzi nga ye Dirisa Naddibanga era nga muvuzi wa bodaboda ku siteegi ye kinnawattaka e Bweyogerere. Ye yamutta. Batubulidde bubulizi nga batugamba nti eriyo omusajja erunga yatta mukazi n'amusuula mu kinnya. Maama. Ofujja ki musajja wa? Baliraanwa bagamba nti Dirisa abadde ajja abategeezanga mukazi we babadde bamanyi obulungi nga maama Alama bweyanobye kyokka kyabaleetedde okubuusabuusa. Bwe baafunye amawulire nate ng'omuntu y'omu yagenda ku poliisi e Nama n'abategeezanga mukyala we bwe yabula. Omusajja n'atandika okulimbalimba ab'ekyalo nti mukazi we yanobye yagenze. So kati tula leero ne batugamba nti kirabika ali mu kinnya tugenze otuukawo nga kituufu yamutta. Wayise ennaku ndowooza ziringa eringa ndowooza wiiki nga batugamba mbu omukyala yabuze. Mukyala bwabula mbu n'agendako ne wakyama n'alipooti nga n'agendako ne ku poliisi mbu. Saalongo Kawooya omu ku baliraanwa agamba nti Dirisa tabadde nankolagana nnungi ne batuuze banne ekyamuviirako okukugira mukyala we okukolagana nabo. Agamba nti abafumbo bano nga balina abaana babiri babadde n'okubugulana mu maka ekyatuusa n'omukyala lumu okunoba gye buvuddeko kyokka bba n'amunonayo. Mwami ono bavudde mabega nga bajja bagugulana ne mukyala we. Mukyala yanoba nako n'agenda ate ye kennyini n'amukima n'amukomyawo. Kati bw'amukomyawo ne babeerawo mu kusika omuguwa buli mu neighbor n'agezaako okunyumya ne mukyala we n'atandika otuteekako empala naffe naffe ennaku kyala wali talina muntu omu gw'akolagana naye. Kale olw'embeera ye ekyamazima si nnyangu era tabadde si musajja mwangu tewali muntu yenna gw'akolagana naye ku kitundu. Ono atubulidde nga bwe bategedde ku kufa kwa muliraanwa waabwe nti abaana ababadde bagenda okukima amazzi be bawulidde ekivundu ssaako ensowera ezingonga olwo ne baddukira mu b'obuyinza. Abatuuze ab'enjawulo balina bye boogedde ku kufa kwa mutuuze munnaabwe n'embeera za Dirisa gwe bagamba nti enneeyisa ye tetegeerekeka. Kati tubadde tuli awo leero ku makya ssaawa zibadde nga mu 8 awo nze mbadde mu nnimiro wansi eri ng'omwana ajja nkima jajja jangu mbu maama Alama baamutta ne bamuteeka emabega mu kinnya wali emmanju. Tugenze okujja omutuukako nga tuwulira ekivundu ekyamazima nga n'engoye ze zonna baazimusuulako ekiraga nti yattibwa buki buttibwa. Wabadde omuvubuka abeera awo abadde ava ku luzzi n'awulira ekivundu ekiwunya kwe kuyita ne tukuŋŋaana ne tusobola okulaba nga tukubira bekikwatako kwe kujja ne bajjayo mayiti. Abasajja batumazeewo. Si bonna. Abasajja bonna batemu abasinga kale. Omusajja ono bamwita Dirisa avuga bodaboda akolera Mukono. Ninga ajja ku siteegi yaffe n'apaking ninga akolera Mukono ninga ne mu kitabo kyange mwali. Kale embeera ze nzibuza tategeerekeka teyewa bantu abeera yekka si mwangu wa kutegeera ng'omuntu. Nekinswaziza nyero okunkubira essimu tomusajja we yasse mukazi we kyova kinneenyigiddemu okujja okukakasa n'okumujja mu ntaana nkakasi mu kinnya kale nti kitufu yasse mukazi we. Tuli mu nnyiike y'amaanyi ey'okuviibwako mutuuze munnaffe naye embeera eno mbi oba omuntu omukooye mugambe genda osinga okukola ekintu ng'ekyo kitwale nga wuwo omuntu amulinamu n'abaana kyampisizza bubi nnyo kyampisizza bubi era ndi munnaku. Kikazi kibadde kinyalwanda ekyogera bulungi tekina buzibu n'abantu ngira omukyala bwomusangira wonna munyumya era n'omubulako gagamba esarongo wamburako nnyo tabadde
na buzibu omukyala yadde akati nnyo naye buzibu badde ku mwami. Omugenzi nze nga nze nasemba okumulaba wiiki nga bbiri emabega kuba yajja ewakaawo wennyini ewaffe. Kwekyamazima omusajja ono era tumulina ku Luganda. Yajja ewaka era mu kuvaawo n'agamba jjajja ali awo omukyala. Namugamba jjajja nayombye ne mutabani wo nga mubuuza nti ebintu byonna obitunze naye kati nze bwe nnaafa ononziikawa. Nangamba yamuganda n'okujja ewaffe eri n'agamba n'abaana era bamulabanga ng'asazeeyo bamugambe. Nze nasemba omulaba wiiki nga bbiri emabega naye ng'atabamu ku olwo lwennyini baamulabako enjega eyo we yagwirawo. Ku lwokubiri naliko ku police station y'e Nama ne twogeramu ne asse Mr. Joseph. Mr. Joseph n'antegeeza nti waliwo omwami abaddeko wano alipooti nze nti azze awaka mukyala we tamulaba abaana baasanzeewo era ng'azze ku poliisi. Poliisi emusalira amagezi kaakati poliisi asse n'amugamba nti abaana bakuume osigale nga onoonya mukyala wo. Obuzibu kati n'omwami ono ndowooza era okusingira ddala ng'omukyala amubuuza nnyo ŋŋenda kuddawa ogenda kunzizaawa ogenda kunzizaawa ebintu bwe bityo. Wano si wuwe wano waali wa kitaabwe naye ng'era baagabana n'atunda kaawe emmanga. Kati batu bwe yatunda ekintu kinene baganda be ne bagezaako okuleetawo embeera okuwanagala nga bamanyi ab'oluganda mu bintu ebyo era nebamugamba ggwe tetujja kuwa kuoledi ebyo wabikola ki wabitunda. Kansala akiikirira ekitundu kino ku ggombolola era nga yakola ku nsonga z'amaka n'embeera z'abantu ku lukiiko lw'eggombolola nga ye Paul Kawombe agamba nti okukozesa ebiragalalagala kyandibanga ye kanaaluzaala avuddeko ettemu lino. Mulimu okukozesa ebiragalalagala kubanga ono omwami babadde bamuntegeeza nti musajja abadde omusirise nga talina bigambo talina kigambo kyonna kyakola ki n'abantu b'okukyala era nga tabawa kitiibwa tababuuza. So abantu baffe abamu bakozesa ebiragalalagala. Ekyokubiri amaka gatabanguse nnyo. Ensonga evudde ku butabanko bw'amaka yesinza okuleeta ebizibu by'abantu okuttiŋŋana naye amagezi ge tuwa bwawukane bwawukanye okusinga okutta omwana w'abandi. Tubadde nga tumulaba teyeyunira bantu si muntu wakubeera n'abantu buli ddakiika yonna ng'abeera yekka. So kitukoze bubi nnyo n'ekitalo nnyo kitalo ddala. Ye Mugerwa Patrick nga ye ssentebe w'ekyalo Buyuki agamba nti abafumbo bano babaddenga n'obutakkaanya mu maka kyokka nga babusirikidde nga nabwe kityo kibadde kizibu abakulembeze okuyingira mu nsonga zaabwe. Omwami amuyinamu abaana babiri kitegeeza nti obufumbo bwabwe buludde naye babadde nga bakusika muguwa ng'omwami buli ddakiika yonna balwanagana n'omukyala naye ng'omukyala talipootinga nga kizibu abo obuyinza okujja okukiyingiramu nga tebafunye lipooti eyo okuva mu maka muno. So babadde mu mbiri gwo buli ddakiika okutuusa omwami lwe yakoze ekintu kino. Lwaki tugamba nti yakikoze kuba yatte ku poliisi neye lipootinga nti omukyala wange yabuze naye olunaku lwagamba nti omukyala wange yabuze ate yasula mu nnyumba. Yasula mu nnyumba ekiro ekikeesezza olwaleero nga bw'owulira ekivundu ekiri wano tosobola sula mu nnyumba n'ogamba ate mukyala wange yabula nga omufu ali mmanju. So ffe ng'ab'obuyinza tulaba abonero bonna obulaga nti omwami newankubadde si ffe tujaajinga kkooti ejja kukola ogwayo okuzuula omutemu omutuufu. Mukyala bw'amala okubula omwami n'agenda eripootinga mbu mukyala wange yabula naye olwaleero kuba wabadde waliwo akakuba akagenda ku luzzi abaana babadde bayitawo bawulidde ekivundu nga balaba n'ensowera ku kinnya ekyo. Wabwe yamala okumutta yamuteeka wansi n'ateekako ebigoye. So bwe balabye ensowera ne bagenda bayita mukadde bamuyita makika ye neighbor abeera awo. Makika bw'azze n'ayita ab'obuyinza bagenze okukebera ng'omufu waali. Ono agamba nti ebikolwa by'ettemu bibadde byakendeera mu kitundu kyabwe era nga kino kibakubye enkyukwe. Ebikolwa eby'ettemu n'okutta abantu byaliwo ku bitundu byaffe muno naye bitutte ebbanga bibadde biweddemu nga temukyali munnyo okujjako ekizibu ekibaddemu kibadde ky'abaana okutulugunya abaana naye ekyokutta kibadde tukyakina ku bitundu byaffe naye kitukoze bubi nnyo nti kubanga kibaddewo naye nga kitutte ebbanga nga tukyabirina ku bitundu byaffe kuno. Mugerwa asabye ab'obuyinza okulaba ng'ensonga eno bagirondoola olw'obwenkanya bulabike. Wadde mukodomi wange naye newankubaddeyo mukodomi wange embeera ze si nnungi naffe nga bakodomi be ayita tubuuza tuyisiŋŋanya buyisiŋŋanya tabadde muntu wa bantu nnyo. So kino newankubadde kibaddewo kiteeberezebwa nti omusajja oyo
yadde mu lukwere okutta mukyala we. Naye tuwulidde amawulire nti yetute ku poliisi, naye tusaba amateeka gakole kye galina okukola n'okusaba abatuuze baffe nti omusajja bw'osaba ofuna obutakkaanya n'omwami oba omukyala, kiba kya ddembe n'ogaana olipooti nga mangu mbobuyinza, abobuyinza ne basala amagezi nga bukyali. Poliisi okuva ennama ng'ekwataganye n'ey'emukono, omulambe oguggyeyo mu kinnya era n'egutwala okwongera okwekebejjebwa.